Embera efukide dala ya kanayo chani mugwanga era Democratic Republic of Congo eranga wenjogerera namungi womuntu ali wakati wa 50 ku 10 bebakatibwa obubinja bombiriri ku mulundi guno tekiri ku M23 yoka wabula kiri ne ku kabinja aka ADF nga kanunno ke kamu ku bubinja akabadde kali mu kulumbibwa ejje erya UPDF okulaba nti ebbanga eddene bafuboka kakanya mu ngeri emu oba endala. Negolode bwentogo obwemmulibu gwennyingo mberenga nate ndukuviira ku ntono naye nga njagala okutandika n'okugumya ggwe alyeyampulira nti amawulire gano gengendo kuwa toyina kutya, toyina kweraliikirira, wabula oyina kuguma bugumi. Wabula temwerabira enjogera gye bagamba nti omulirwano gwokya bbiri era ng'ekigwa ku banneiba baffe naffe nga bannayuganda kiba kitukakatako kuba betukolagana nabo, betudiringa nabo mirimu, betudiringa nabo ng'era ab'oluganda bwe baba kubanga tuli ba mulirwano. Nate olunaku olwaleero we bukeredde ekibuga Goma ekikulu eky'eggwanga erya Democratic Republic of Congo naddala mu bitundu ebyebuvanjuba akabinja ka M23 keyongedde okubeera nga kateekamu amakanda amayitirivu era nga mu kabinja kano okubeera nti kataddemu amakanda mu bitundu ebyetolodde awo mu bitundu by'ebuvanjuba kwongedde okuttira ddala abantu abawererako naddala abo abali mu gye erya DR Congo bagiyite DR Congo Militia. Olunaku olweggulo omukulu Tshisekedi yalajanidde abakulu mu ggwanga eri Amerika okuvaayo okumuwa obuyambi ng'ayita mu kitongole ekya United Nations newankubadde nga yali yagoba amagye aga UN mu ggwanga eryo ng'agamba nti tegalina mulimu gwe gamukoledde okuggyako okubeerawo okwenyigira mu bubbi n'okulya ebintu by'abannakongo okubula okubimalawo. We twogerera we bwakeredde olunaku olwaleero omukulu ono nga alaajana ng'agamba nti yeetaaga okuyambibwa era bwe kiba kyetaaga amagye okuva mu ggwanga eri Amerika okugenda mu ggwanga erya Congo okumujuna agamba nti mwetefutefu okuwaayo kyonna Abamerika kye baneetaaga okulaba nti afuna amajago n'obuyambi obw'enjawulo okuva mu ggwanga eryo. Kakati nno we bukeredde omukulu amanyikiddwa nga Matthew Miller ng'onono yayogerera US State Department avuddeyo n'alambulula lwatu nti omukulu amanyikiddwa nga Secretary of State Antony Blinken yavuddeyo bw'atyo n'ayogera n'eyali akulembera eggwanga erya Kenya amanyikiddwa nga Uhuru Kenyatta balabike nga batema empenda ku ngeri ki gye bagenda okukakkanyamu obulumbaganyi buno obuli mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Wenjogerera nkugambye nti abantu abali wakati wa 50 ku bibiri bebakattibwa kubanga ennamba tennaba kubeera ng'erambululwa mu butongovu oba mu bulambulukufu. Bagambye nti mulimu okubwatuka kw'ebikompola, bomu n'emmundu kirimanyi era ng'abantu abakatokomoka mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo naddala mu bitundu by'ebuvanjuba okuliraana ekibuga ekikulu Goma bo beyongeredde ddala. Kati nno babadde bakyali ku M23 n'ebintu byeyongeredde ddala okwonooneka anti ne ADF mu bibira gye badde wangalira eno nga UPDF yagironkingira Operation Shuja okubeera nga egikkakkanya mu mwaka gwa 2021 nabo baavuddeyo nga bagamba nti tugenda kufaafaagana n'omuntu yenna atrayinga okulwana naffe. Bafubye okukola obulumbaganyi ku ggwanga erya Uganda aba ADF wabula ku mulundi guno tetumanyi lwaki amakanda bagatadde nnyo nate mu ggwanga erya Congo nga bano tebatirimbudde bantu na kuwamba bantu neeyano. Oyo yenna akola empaka bamutta, oyo yenna agonda n'agamba nti kagende nabo bwe batyo nga bakuliita naye era nga abeegattako mu butongole. Ntegeddeko nti abantu abali wakati w'ebina mu 5 be baakeegatta kabinja kano aka ADF era nga bawambiddwa mu ngeri etategeerekeka oboolyawo ku mpaka ne batwalibwa abakulu abaduumira akabinja kano. Tukyayina question mark nyingi nnyo kabinja kano aka ADF kubanga ebbanga ddene nga gavumenti ya Uganda erwana nako n'akabinja kano twewuunya buli mwaka batugamba nti abakungu battiddwa, abakulu battiddwa, bakomanda n'akabinja katagwamu maanyi ani akafujjirira. Ko aka M23 omukulu amanyikiddwa nga Antony Blinken ye avuddeyo bw'atyo n'akubira Uhuru Kenyatta nga bwe mbadde nkugambye ng'onono yali akulembera eggwanga erya Kenya gye buvuddeko nga William Ruto tannaba kubeera nga akwata entebe bw'atyo nga ayagala ayite mu East African Community okubeera nga bakola kye tuyita dialogue. Obubinja buno bwombiriri aka M23 n'aka ADF
baberenga beyongera okukkaanya n'omukulu Feliche Tshisekedi balabenga bateme empenda ku ngeri kije bagenda okujjawo obutemu buno n'okutugumbula okw'abannakongo okuyitiridde okubeeranga kufukidde ddala abaana baliwo kufukidde ddala okwa buli kadde era okwa buli lunaku. Njagala mujjukire nti M23 nefujjirirwa omukulu Paul Kagame era nga Kagame agamba nti abantu bano abalumba olw'okubeera nti nabo batemudde Abanyarwanda naddala mu bitundu eby'ebugwanjuba obw'eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo ng'agamba nti abatuusa bawangalira mu bitundu byeyo tebatemuddwa neeyano era Kagame yagamba nti nno ye mwetefutefu okufaafagana n'omuntu yenna eyekika mu kkubo lye. Tetwewuunya nnyo era tetumanyi lwaki Kagame alemeddeko. Tetumanyi lwaki atera nnyo okukola obulumbaganyi ku mawanga naddala gano amatonotono agamuli okumpi newankubadde nga Rwanda lirimu ku ggwanga era amatono. Burundi ekompleyininga, Democratic Republic of Congo nayo ekompleyininga ku muntu y'omu newankubadde nga ye agamba nti tafujjirira M23 naye mujjukire ekyamuleetera okuggyibwako UN Military Aid nga bategedde nti ali kuruutinga obwana obuto n'abutwala mu magye okutandika okubeera nga bulwana. Era Amerika bwe yategeera kino neeyita mu mawanga amagatte oba kiyite United Nations ne bagamba oyo mumuggyeko obuyambi amangu ddala ng'embeera tennaba kubeera nga yeeyongera okwonooneka. Kyannaku nnyo, kyannaku ddala nti n'eggwanga Uganda liri involved mu kintu kino kubanga babadde boogera ne batunuulira amawanga agaviiriddeko entalo mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo ne Uganda bagitwaliddemu nga bagamba nti Uganda ekolagana bukubirire n'eggwanga erya Rwanda. Era we wali Rwanda ne Uganda webeera era nga bannakongo bagamba nti nno bo bali shua nti abantu abali emabega w'obutemu obubakolebwako bava Uganda na ggwanga erya Rwanda kubanga bonna olemererwa okwawula. Mujjukira n'eggye erya Kenya bwe nabagamba nti bwe bali mu lutabaalo nga bagendedde under the East African Community ng'eno waliyo amagye aga Burundi, waliyo amagye aga Kenya, waliyo amagye aga Uganda, waliyo amagye agava mu ggwanga erya Sudan. Bano bonna baafundikira ba drawing a conclusion nga bagamba nti olemererwa okwawula wakati w'omuyeekero w'akabinja ka M23 n'amagye aga UPDF. Era bwe baba bameetinga abantu bano boogeranga abantu abalinga abamanyiganye, boogeranga abantu abalina agenda gye bali mu kulwaninga. Era nga bagamba nti obulumbaganyi bwakolebwanga ku bubinja obw'enjawulo obw'amagye ga Kenya, obw'amagye aga Burundi n'amawanga amalala agali under the East African Community. Naye nga M23 weva eggye lya UPDF we lyaliridda. Era obutemu bwonna obuli mu Congo bagamba nti nno Uganda nabwo ebuyinamu omukono ebitagambika. Naye ate on the other hand omukulu ono okumanyanga mu kujjukujju ye kennyini yakulaga nti agenda okulwanagana n'akabinja aka ADF. By the way, it can happen omuntu n'abeera n'akabinja akabayekera ate nga ye kennyini yalina n'akabinja akalayira k'ataddewo okulwanagana olutalo lubeere nga luttinta. Mu ngeri eyo ey'olukujjukujju ebyobugagga ebiri mu ggwanga eryo erya Congo biba byeyongera okubbibwa mu ngeri emu oba endala. Katulindirire Amerika kevuddeyo ne intervening oba n'ebiyingiramu kubanga ntegeddeko nti ne mu bitundu by'amashanengeta ag'ekibuga Goma amagye ge bayungudde agabawanvu n'abampi aga DR Congo Militia gagambibwa okubeera nti we twogerera olwaleero according to media report gali kubunkenke gali kubunaacya tebuke. Era abyo byenjagadde okubeera nga nkubulira gwe muganda wange ali ku mukutu atumbudde nti embeera mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo yote womya nakabululu, embeera ya bunaacya tebuke. Era ng'olwaleero tulabyeko ku mass grave ekintu ekibadde kirudde nga tekirabika n'ekintu kyennyini ekyali mu ggwanga erya Rwanda gye muyita genocide mu mwaka gwa 1997 abali mu ggwanga erya Congo bangambye y'embeera eriyo. Abantu abo nno tubateeka eri Katonda kubanga embeera yo eri mu ggwanga lyabwe tewomya nakabululu. Katulindirire tulabe ekigenda okuva mu meeting egenda okubeerawo eyakafubo newankubadde nga Antony Blinken yakubidde Uhuru Kenyatta wabula bayina enteekateeka ey'okulabika nti baleeta olutuulo olwawamu wakati w'owa Uganda omukulu amanyikiddwa nga Tshisekedi owa Democratic Republic of Congo ngono abadde yakalondebwa omulundi omulala ko n'omukulu Paul Kagame ow'eggwanga erya Rwanda bateme empenda ku ngeri ki gye bagenda okuresolvingamu olutabaalo luno oluli mu ggwanga eryo.
Norecho baganda bange njagala okubera ngamba teera walonali me wagonda atana nyuka tambude ne Sheikh Ashraf omulombi wedua amunonye ko kunamba egwa ina mayembe bitega majini nga bikubonya abonya kulombere ku dua buli kimu kidde munteko tujja kubera nga tudingana mpola mpola ne nga byebyo okuva mu gwangere ya Democratic Republic of Congo ne unyo mukono munene Uganda we guteramu indirectly kubanga bana Congo olwalero gwe banenya oba banenya Uganda kubera anti yenyigide mu lutabalo olwo question je njo kulekera mudiro gwe aliye atuulira a dalamami yowere kaguta tibo haburwa bwaulira kugwanga ngalirimu obutebenkevu n'emirembe kimubutula oba kimukola kitya tugenda kubera nga tukomawo tudinyane mukama Katonda bampere birungi ebikiro bugulu bwe gongolo mubere bulungi mweraba.